Bannabyafaayo bangi bagamba nti Ssekabaka Bukaajumbe Daudi Chwa II yazaalibwa okubeera kabaka. Mu katambi kano tugenda kunnyonnyola lwaki bagamba batyo gye tunaawunzikira nga naawe okkaanya nabo. Leka tujjukanye n'ebikulu ebyafaayo Ssekabaka omugezi Chwa bye yaleka ku lupapula. Kati nkulamira gwe Muteesa asigaddewo tujja kulamula mu bagezi aba abayizi. Wakabaka boke mirembe girirwawo emyaka giriitawo okufuna ku ddembe. Ssekabaka Daudi Chwa II yamala ku nsi ebbanga lya myaka 43 n'emyezi 3 n'ekitundu. Kwe kugamba okuva mu Agusto wa 1896 nga 8 okutuusa mu Novemba wa 1939 nga 22. Okwawukana ko ne Ssekabaka ba Buganda abalala, Daudi Chwa yamala mu Bulangira omwaka gumu gwokka, gwe gw'obuwere n'alya obwakabaka. Bwatyo kye yava alamulira Obuganda okumala emyaka 42 gyokka era n'azaawa. Bwe tuddayo ko emabega katono ne tujjayo emirembe gya Ssekabaka ba Buganda ebiri okuli ogwa Muteesa asooka n'ogwa Mwanga II, tusobolera ddala bulungi okutegeera ebiro Daudi Chwa mwe yazaalibwa. Bwe tumala okutegeera ekyo tusobola n'okwekkaanya ebigambo ebikulu ebyaliwo ku mulembe gwe gwonna. Enkyukakyuka ezaaliwo ez'ennaku n'ezo ez'emikisa. Wakabaka bw'obulitabuka ne buyuuga obuzibu obuliba bungi bw'oliba ng'olamula. Naye ogumiranga ebyo bw'oliba ng'olamula ojja kuwangula obeerewo mu ddembe. Oliba omugezi mu nsi ggwe olw'amagezi go bangi balijja gy'oli okubawa ku magezi go. Daudi Chwa yazaalibwa mu biro ebya Buganda empya, kwe kugamba nti Buganda yali emaze okukyuka okuva mu mbeera gye yalimu ey'ekizikiza ng'etandise okutambulira mu butangaavu. Omusana ogw'obulamu obw'omwoyo n'omusana ogw'okulaba ebintu mu mbeera ennungi eya bulijjo ng'eriwo leero gwali gutandise okumulisa wonna mu Buganda. Okwo nno kwe kuyitibwa okugoba ekizikiza n'okufuula ensi okuba empya, era bangi abaaliwo ebiseera ebyo kye baavanga bagiyita Buganda empya. Kyokka tewaaliwo olusalosalo lwankalakkalira oba olukuukuutivu olwawula Buganda ey'edda ku mpya. Ffe nga bannabyafaayo tukozesa omulembe gwa Ssekabaka Walugembe Mukaabya oba Muteesa asooka ng'omugga omunene oba olusalosalo olwawula Buganda ey'edda eyali kyetwala era etaakubwanga ku mukono ne Buganda empya eyatandikibwawo ku Michwa. Bwe Walugembe kubbula mu jjajjaawo obanga mugezi nga bwe yali mu magezi ge. Ddala ggwe Mutebi otebuke ng'ebizibu enkwe ziribaawo otebuke ng'olamula. Gwe Luwangula owangule ng'ebizibu ebijjagaawanye owangule ng'olamula. Bw'ova ku Miteesa naddala ku kuzaawa kwe mu 1889 okirabirawo nti Buganda enkadde awo weetandikira okuseebengerera olwo nno olufu lw'obugunjufu obwaleetebwa Abangereza ne lusaanikira Buganda era lugenda okusaanuuka nga Buganda yeeyubudde etandiikiriza okufuuka empya. Ddala ggwe Muteesa ateesa bulungi ensonga oliteeseza bulungi ensi yo buli nsonga. Tukyagendera ddala mu maaso n'ebyafaayo bino wabula katukome wano leero ate we tunatandikira olundi anti ffe bennyini Abaganda ffe tugamba nti ddala emboozi tebankadde wabula aginyumya yagikaddiya. Mutulindirire mweraba. Ogenderera ng'omuzungu alijja omunyazi kasita asembyayo ddyo nga ye wuuyo omunyazi engoma zikuvugire tekusabanga n'emu ekyenkomerero leka nkukwasa Katonda. Unyumirwe ebyafaayo ebyawano n'ebyawunaayira ebya Buganda ne Ssekabaka abaabula abakulembeze ba Uganda abaasooka biki bye baakola abaffe lwaki baamaamulwako kati nno otuuse subscribinga ku YouTube channel yaffe twejjukanye emboozi tebankadde.